Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twalabasana famana abalaba Salam TV. Mujibali jonna jimukoze amanyaze ya Habibu Semakula programu yaffe emboozi mu Qur'an yokutuseko mbude buno. Era programu eno gabulijjo tuyali mukadde waffe Sheikh Abdulhayy Kinobe amaze okubeera nga twegattako Sheikh nkwaniriza era nkusababuze ku balaba Salam TV. Mwenna abalabi ba Salam TV ngate mugobera ne programu y'emboozi mu Qur'an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalabi baffe abali eyo, mulabi ali eyo ku Salam TV jjukira ntuze tutambula nga tuliko bitujjuka nabyo mu Allah subhanahu wa ta'ala byatumiza mu Qur'an ekitiibwa nga twatandika okutambula mu surati Yunus. Mulimu bingi mu byatumiza omuli obuyinza bwe n'ensonga ez'enjawulo. Mundu gwaffe gwayita twatulira ku Allah subhanahu wa ta'ala yani era lwaki twalwe tumwesinza nenno olw'okwongera era okugaziya Allah atunyumiza kubanga kizibu kyakukkiriza ekyo kyotayinaako kumanya kyotayinaako bubonero. Qur'an yene etunyumiza Allah mukadde waffe agenda okubeera nga atunyonnyola biki ebirega Allah subhanahu wa ta'ala ndala yoyo era yasaanidde okubeera nti asinzibwa, yasaanidde okubeera nga asabibwa. Sebo Sheikh. Entandikwa y'essuula okujjukiza betutambula nabo. Entandika y'essuula yatandika ne kwogera ku Qur'an. Kubanga Qur'an bwe bubaka oba kyekyamagero ekyenkukunala kisinga amaanyi okukakasa Nabbi Muhammad nti mbaka wa Katonda. Kakati olw'okuba obubaka buno yabussa ku muntu Qur'an essula Yunus etunyumiza ti abantu ab'e Makka bwe bassa ku bubaka bu Nabbi Muhammad beewuunya ne bakitwala nga si kyanaakani ti ate Katonda yalitumye omuntu. Katonda ekyo najja naga nti lwaki abantu baali badde beewuunya ekyo okubeera nga Katonda abatumidde muntu yali batumidde ki kyeyali batumidde nga tekiri si muntu kyali batabudde nnyo kuba bage ogugundi tulufiire wano kuti olabye otoli gundi tokola kino ekyo nakivaako bwe yamala sula nga ejja etambula kutuze kwe n'alyoka atunnyonnyola nti eyatuma obubaka obwo ye Katonda omulabirizi omugabirizi w'omuntu omutonzi w'omuntu etujja nga tutambula n'atugamba nti oyo eyatonda eggulu omusanvu ensi omusanvu kwegamba nti omuntu Katonda ajja amulaga amaze okumuga nti nkuweereza omubaka naye nze wendi nze Katonda kubanga nze kontola wa byonna byonna nze nakutonda gwe nekutondera n'ebikugasa muntu abeere nga yeetolodde ebintu aleme kubeera nga alaba nga ali mu kizikiza oba mu bbanga wabula amujjukisa nti eggulu oliraba nze ensi ogiraba nze ate nze mbirabirira owulidde kakati netutambula nalwala ate okumanya obuyinza bwange bugenda wala eggulu n'ensi nabikola ennaku 6 so nga ekyo tekiraga bukendeevu bunafu wabula nkuyigirize gwe gwe natonda ti ebintu bibeera mu order luno nnaku bweruti era olaba ennaku zaffe naffe Katonda yatuyigiriza Monday tubeera munakani Tuesday tubeera munakani mukaaga abalala basinza lwataano abalala basinza lwamukaaga okusinziira naye nga eyo order Katonda yakola ki yenyini yenteekateeka yatuyigiriza naye si kubeera nti nga bannaffe abalala babula ne bagamba nti naawummula ate tabeera Katonda ate awummula wamuwadde ekitendo ky'okukoowa kubanga akooye awummula wetabeera Nabbi Ibrahimu alayhi salaatu wassalamu tuli batuzzeyo eri bwe yali nga annyonnyola abantu nga aggula obwongo bwabwe kutegeera Katonda bwe yalaba enjuba naga ti oyo munene enjuba neegwa naga yi Katonda w'obuyinza tayinza kubanga avaawo n'omwezi bwe gutyo n'emmunyenye bwe zityo none tugamba nti Katonda bino yabikola nga mu bugenderevu olina okitegeera olina okukozesa amagezi go n'okitegeera nti si lwakuba nti ze yatawaniramu ennyo yali alina kukimalira mu nnaku zino 6
eggulu n'ensi bwe byaggwako nasanga kimaze nnyo kanvumulemuuko wabula eyo order atuyigiriza order kubanga naffe mu nsi tetulina kye tusobola kukola okugjako nga era omuntu waba akola ebintu nga sibirira alinga atasoma tali organized oyo tali organized nolwekyo eyo tugisoma kwani tugijja ku Katonda kakati bwe yamala n'agamba nti oyo nno tube twogerako dhalikumullahu rabbukum ebyo twogedde ebyokutonda eggulu 7 n'ensi 7 mu order dhalikumullahu rabbukum faabuduhu bwe mmala omutegeera bwe muti ekiddirira muteekwa buteeka okukola ki okusinza ye ate temumala kumanya nti oyo ye mutonzi yagabirira yateekateeka bino ate ne musinza mukola ekirala era aya emu yali afala tadhakkarun temuyinza kwebuulirira nga mumaze okumanya ebintu emyoyo yammwe teyinza kubaga nti kino kyekisaanidde kino omala okulaba ekituufu ate n'okwata ekkubo eddala ng'obadde otambula ng'obadde olina gy'ova ne bakulagirira bw'otuuka mu kasitenseni kali nti ku mukono gwo ogwa kkono nti gyojja okusanga naakani n'obeera informed bulungi bw'otuuka wali ate okwata ku ddyo ensonga zibakubula tuzitwala nga nkulu tutwala kakati olw'okuba essuula eno mwe twali tulwogera mu bigendera byayo ssuula y'e Makka nokyo olunaku lw'enkomerero teruyinza kukola ki butawogerwako tuyinza kutogerwako kyagamba nti ate ilaihi marji'ukum jamia byonna bino muteekwa okumusinza nga bomba mumaze okumanyawo muti muteekwa okumusinza kyanga okyagenda maaso atulaba ayinza okugamba lwaki bwoganda essuula eno y'e Makka nti olunaku lw'enkomerero tetuyinza kuwogera nga terwogeddwako yebuuza lwaki ate y'e Makka kubanga e Makka bano baali tebakkiririza ddala nti waligenda kubayo obulamu obw'oluvannyuma kwegamba emisingi essuula z'e Makka oba Kurani e Makka ezesimbako ennyo tuzze tuziddiŋŋana kyokusooka baali tebakkiriza nti waliwo Katonda kati Katonda bwe bamala okumukkiriza nti kubatekwa okusinza kuba baali balina bakkiriza nga bamanyi waliwo Katonda naye nga tebamusinza era kyebava beteekerawo amasanamu mangi ono lubaale ono wa ntonde ono wa kakati nogamba nti ona bwemusinza ono gwe muteekwa okusinza mutuufu atakeddwa naye thamara z'okusinza ziruddawa ebibala by'okusinza otumala omusinza bwemala omusinza kyekinavaamu wetukomaawo tulina byetufuna ngokuba tukoze bulungi tumusinza naye waliyo olunaku olw'okukungula yaumaddini kyova olaba suratul Fatiha bwe yali esengeka emisingi gya Qur'ani eno kubanga tugiyita Ummul Kitaabu oba Fatihatul Kitaabu ni Fatihatul Kitaabu amanya gayina musanvu tugamba suratul Fatiha enziguzi oba Ummul Kitaabu kuga nti omusingi gya Qur'ani omusingi gwa Qur'ani gwonna suratul Fatiha bwe yali esengeka emisingi egyo eri mu brief suratul Fatiha maliki yaumiddin nti gwe Katonda bwe tusinza gwe mufuzi gwogenda kubeera n'obuyinza obwenkomeredde nolwekyo olunaku lw'enkomerero kikulu nnyo abantu b'e Makka nga bw'obuuzizza bo baali bagamba nsomye wano aya egamba in hiya illa hayatuna dunya baali bagamba qaalu baali bagamba abantu Makka ma hiya illa hayatuna dunya obulamu tebuli okujjako buno butuwangalira ku nsi namutu wanahya tufa ate netukola ki netubeera abalamu wama yuhlikuna illa ddaharu akula yagenda kasita omuntu akaddiwa ngaoyo oluwedde teri kintu kirala tetubeereyo kirala byaggwa era kyebava bagamba awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma
eri muswati yasini ngegwako egamba nti kaalu ne bagamba man ani agenda okuzuukiza min marqadina ekyo kiwadde ani agenda okuzuukiza amagumba agamaze okumerenguka wahiya ramim baba baga nti ekyo obulamu bwaffe bwe buno ng'ogyeko ayabaga obulamu bwaffe bwe buno omuntu bw'awangaala ng'afa akula ebbanga lye bwe liggwako ng'agenda teriyo kirala ate man yuhyi al-idhaama wa hiya ramimu ate ani agenda abantu bamaze bonna okufa bamaze okikakasa okufa gyekuli n'okuvunda n'okuggwawo byonna bimerengusa amagumba agenda okukola ki okubizuukiza kakati kyova olaba mu misingi gya kulaana ey'emakka essuratu yunusu ng'essula endala esimba nnyo essira ku misingi egyo nti waliyo allah waali ye asinzibwa naye ate ayinayo endagaano y'olunaku lw'enkomerero olunaku lw'enkomerero babaga nti omuntu waba afudde aba afudde kiwedde abamu bagattako na kano nti okuzaala kwe kuzuukira okuzaala omwana biwedde oli bali bwebaga nti kale butuba bakukkiriza nti walibaayo enkomerero naye enkomerero teri mugaso naye ngaekyo bajereka bujerezi okumanya teri mugaso bwokati bwolibanga wafa tilka idhan karaton khasira naye ngaekyo tebakikkirizamu waliwe kujereka bujerezi ekyo kyayogerako temugenda kuba makulu kyenakugamba nti oli kabaka bwe bamutumira nebamugamba nti eddiini ezowa neyobusiraamu mu buganda naye mu miramwa gyayo okukkiriza katonda omu n'okuzuukira ebirala byonna misingi mukwano gwange mirungi ngitegedde naye ekyokuzuukira kino kyekijja sijja gisobola lwakubeeyogera ku bitaliiyo nga lwaki nze nasikira obwakabaka oba waali bwa Tooro nze nasikira kitange oba oli awo yajjako namujje namutta namusi kakati okuzuukira kwayogerako obuddiini ekyo kweyogerako bwe tulizuukira nze ndi bakabaka obaoli nekyo yeri aya tilka idhan karratun khasira yalabanga yakola ki obwakabaka yo butambula bulungi ate kati bwalizuukira ani aliba n'abalala nabo yendowooza nina emaali yange buli kimu kyange ttaka weeriri abakyala abaana benzi biki kakati tugenda kufa bwe tuliba tuzuukira nga mbirina lwaki tukkiriza mu bulamu obwokufaafaganirwa nze nfeyo ebintu byange wano kwegamba buli kimu bakigabanaga banadda agamba nedda ekyo nedda kogwa baali okwanukula ekibuuzo kyo yensonga lwaki Qur'ani ey'emakka n'essuula ez'emakka zisimba nnyo essira ku musingi gwa okuzuukira kubanga ate bw'oba tonyonyodde kuzuukira kiba kitegeeza nti byonna bye tukola bitugamba nti tugenda kubifunamu empeera tebiina kitugenda tukolera bwereere n'olwekyo omuntu kubanga entandikwa n'enkomerero era essula awo wenyini wetuli nagamba nti ilaihi marji'ukum jamia eri katonda mwenna gye mugenda okudda mugenda kukuŋŋaanyizibwa mudde eri katonda haqqan wa'ada llahi haqqan appointment ya katonda eyo yamazima si ya kudoojinga lwaki anti katonda yatandikawo ebitonde yatandikawo okutonda ate yagenda okukola ki okuza kubanga man yuhyi al-idhaama wa hiya ramiim magomba gonagamba engukadda ani aligazaawo kukwagamba nti atandikawo era yagenda okuzzaawo gwe mu magezi go okutandikawo n'okuzzaawo kyekisinga obuzibu okutandika nga tolina kwolabidde naye okuzzaawo oba olina nekwolabira naga nti wagenda okuzzaawo iyo yeyatandikawo naye nga kigendererwa kyeki ekizisaawo abantu ekigendererwa mu appointment eyo kubanga kati katonda atutadde mu nsi netweyagala kale netumusinza netukola naye kiki abatumusinza kiki n'agamba liyujziya alladhina amanu waamilu salihati bilqisti appointment eno obukakafu bwayo n'amazima gaayo bwagenda okusasula abeeyisa obulungi mu bwenkanya
appointment yakusasula byonna yakusasula byotabakanidde mu duniya muno byonna byonna kyetuva tuluyita yawmaddiini olunaku lw'okusasulwa n'olwekyo appointment eno bino byebigenda okubeerako okusasulwa abakola obulungi asoose n'abakola obulungi naye nga ekkubo lya Qur'ani olumu esooka n'abakola obubi kwegamba kisinziira kati wano asoose bakola bulungi liyujziya alladhina amanu wa amilu salihati bilqisti alyoka asasule abakola obulungi abakkiriza ne bakola emirimu emirungi bilqisti mu ngeri ey'obwenkanya walladhina kafaru ate bo abakafara ne bagaana okukkiriza n'okukola emirimu emirungi lahum sharabu min hamim bagenda kuba n'ebyokunywa nga byeseze nga kibonerezo kugamba wali akubulidde mirimu wano akubulidde natiija ayakola obubi bino byagenda okufuna bino byagenda okufuna wa adhabun alimu n'ebibonerezo ng'oggyeko ebyo ajjeyo kino ekyolweje nakinaki nga sampo bibonerezo ayawakanya byagenda okufuna kati ate nakuleetera wa adhabu n'ebibonerezo ebiruma ebirala bingi bimaakaanu yakufuruna olw'ensonga y'obukafiri bali amanu wa amilu salihati bilqisti agenda basula olw'okukkiriza n'emirimu emirungi bino bimaakaanu yakufuruna olw'ensonga y'okukafuula olw'okugaana okukkiriza Katonda n'agenda mu maaso kuba wano tuli mu kunyonyola Katonda ne biki ebimulaga kakati Katonda oyo gwe tuwogerako huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an ye yateekawo enjuba mu bimpimpi yateekawo enjuba n'omwezi naye wabadde ayogera nakwe nti omuntu Katonda amutondola mbiri ebimwetoolodde biba bimuzuukusa kakati enjuba eno kabonero kanene nnyo mu bulamu bw'omuntu era naye omuntu alladhi yatadabbaru asobola okutunula ensonga nazitegeeza naye omuntu ayinza okukola byakola n'agenda mu kkolero n'agenda mu ofiisi n'agenda mu studio n'agenda mu ki enjuba ngeri wali tagifaako akirabanga ekyabulijjo mbeera weina okubeera n'obutagifaako ayinza okumona okulamba naye nga amaggi eriyo bateriyo wabula bwe wazzeewo ekikome oba enkuba naga nti ateeba mbeera y'obudde nolwekyo Katonda olw'okuba kabonero kakulu nnyo ako yagamba nti Katonda gwe tuwogerako ye yateekawo enjuba nga kitangaala kugamba olulimi olwaffe kikula engeri gyokyawula nur wa diya ffe tulaba nga byonna ebikola ki naye nga ekitangaala diya ekimulisa kino okumulisa kw'enjuba dhaati ogamba enjuba yennyini yakola ki yateekawo nga yemulisa n'ateekawo n'omwezi nuran ng'ekitangaala ng'omwezi gw'ekitangaala kyagwo kigujja ku njuba kati ebitangaala ebyo ffe mu Luganda tetusobola kubyawula tugamba kitangaala eyaka omwezi gwaka enjuba naye nga byanjawulo bwabadde agamba duyaan ate endala nuuru duyaan kugamba ekitangaala ekyamaanyi nuuru kino kumulisa kiri duyaan kyekyanga omusana gwaka nnyo buli omu oli olabika waqaddarahu manazila omwezi n'enjuba n'agenda nga abisaako engeri ebifo we byetooloolera enjuba bwe kuba ntandikwa ya mwaka ababibala oyinza okulaba nga eva mu lusozi ate oyinza okulaba nga eva mu kati ate oyinza okugamba ekyuka ne bweba etambula ne mu kugwa Zulqarnaini gwe twakamala ye yagisanga wajada taqrubu fi ayni hamiatin ye yalabanga egwa mu kizze ekyali awo ekikwafu yewe yalabanga ate naawe nange bwe tulaba olabanga egwa mu lusozi emabega wali gyegwa eyo ate buli omu wabeera walabira enjuba n'omwezi kakati
kakati enjuba eyo wakaddarahu manazira tuba twogera ku bifo agiteekamu ebifo naye ngaekigendererwa litaalamu adada sinina walhisaaba engeri gyetubalamu emyezi n'emyaka kisinziira ku njuba kifa tugamba nti bagamba enjuba oba kubala kwa njuba oba kubala kwa mwezi kwegamba nti twalibadde n'obuzibu bonna abakola kalenda n'abakola abawalimu b'obwengula bonna babitoleza ku ki njuba na mwezi ku njuba na mwezi n'olwekyo enjuba kabonero ka nkukunala n'omwezi okulaga nannyini byo huwa allazi tubali tunyonnyola katonda ate okusinzibwa yaani mu bimunnyonnyola amangu n'okutegeera amangu ng'omuntu tafuuse na muwalimu oba wa sayansi njuba na mwezi bitonde ebyo bibiri kubanga buli muntu wali obaga nti buli omu wali enjuba n'omwezi n'olwekyo omuntu katonda amwetoolooleza mu bintu bino ebimwetoolodde byalabako byebiba bimuya ate byo biyamba buli muntu n'owessingo n'owessingapo n'owaawa byabirina so nga omulala olina kumala kumuyisa mu Piero inagimala nakola Cambridge nakola Vati nakola ni nagenda fuka PhD kugamba omina okumala kumuluka okumufuula kyoyagalira naye ono okuva lwazaalibwa atandika kulaba Allah atandika kulaba katonda n'ebibye shetani mbuzabubuza okubivaako kugenda okukola ebirala ayinza okumala okumulera obulungi bwotyo ne PhD nakinaki ate ne bamwambaza n'agenda mu kasiisa yamugamba nti wano obadde kuba emikisa ng'awakasiza yeetaaga mikisa agenda ogimuwa naye masikini yeetaaga owa PhD noga nti banoonya akalulu bamemba ba palamenti bonna kale kangambe bannabyabufuzi bonna baba banoonya obululu bagendako ewagundi ebyo babigendamu nnyo ekisinza okukola obubi ne gavumenti netafaayo wenyamira nnyo nti omwana bamukutte kati omwana asembyeyo bamugja ekayunga oba bamukwatiddewa nga bagenze musaddaaka bamukwatidde mu ssabo lwaki nze mala poliisi nemala okukakasa nti omwana bamugja ekayunga bagenda musala bamusanze ne musabo nga bagenda musala erisabo era nokkiriza musabo gabeerewo wallahi kakati obwonzi basi kutegeera wallahi anti bajja kugamba kulinyira eddembe lyabuntu eddembe lyayagala limusalamu olulimi eddembe lyabuntu obulamu bwona bumazeewo singa kuteebereza ogamba kale naye ne basangamu ne gwe basaze nga n'omusaayi mweguli omwana bamusaze era si eddembe lyabuntu wabula oli atambuza n'okuzimba essabo n'okulimba abantu yalinyirira eddembe ly'obuntu n'olwekyo obubonero katonda alina obubonero obumulaga nga omuntu tomuyisiza mu system ziri mu akad ezi complicated wabula system zino ez'amangu n'alaba enkuba n'alaba enjuba byebisinga okulaga katonda nti yatambuza ensi tukweyanza mukadde waffe sheptoikina bwetugenda kupala mu katonda tulaba n'oluvannyuma tujja kudda tugabana bali ku Salamu TV tukyagana maaso ne programu yaffe eno emboozi mu Qur'an n'ekitiibwa tutegeera Allah yani obubonero bwe okusobola okubeera nga tumusinza ate n'okumusinza nga tulina essuubi nti olunaku gye luli olutusasula ebyo byonna byonna byetwakolerera abaaseera ne bakola ebirala aye nabo nga Allah ababonereza okusinza ku ebyo bye baaseera ne bagaana okubeera nga bamukkiriza tuwumuddemu shehe ng'otunyonyolamu Mungu subhanahu wa ta'ala nga tukyali ku njuba n'omwezi katonda agamba ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqqi enjuba n'omwezi katonda teyabikola okujjaho nga yabikola mu butuufu woyina akamogo koaba ku njuba tekaliiwo waliyo ideology eyo neeyina akamogo kegamba kubanga ebintu byonna ebikolebwa muno mu nsi bagamba singa yakolawo bwati bagamba ti amakolero gegaleese talawusu fil baladi talawusu okukwolona environment akolero yennankani livaako kino ekkolero lya gundi livaako kino ogenda n'okulya nti bannange abantu nebekalakasa ne bajja baga nti tuzibikire bino bifulumya makolero bifu
ennyonyi ennwanyi bwe ziyita Hiroshima ne Nagasaki bagala n'okutuusa olwaleero effect zikyaliyo, ebizibu byakyo bikyaliyo. Nolwekyo buli ekikolebwa kirina ebizibu byakyo, naye akugamba Katonda ma khalaqa Allahu dhalika, agamba omwezi n'enjuba n'ebifo n'enfo byagwo n'engeri gye bitambulamu illa bilhaqi, yabikola mu butuufu, tebirina side effects. Nti enjuba ati abadan, enjuba okuva ensi lwe yabeerawo okutuusa lwerivaawo naka njereero aleetamu Katonda ebigezo naye nga byo biri ebikola mu butuufu, tetuyinza kwekwasa okujjako nga ffe tutankudde ebibikwatako tumala kutankuula tukwata nti akabubi nti anti munnanga awo twakola bwe biti leya neyononeka eyo, ate ne tukimanya ne batugamba nti kola bwe kakati ne bakola ensi yonna nti tujja kulwanyisa America nevaamu zijja kusayininga kubanga amakole gwayo nakini tunuulira ngeri gyefunamu ssente negyeweesaamu esigale ngaekola ebyayo, olaba nti naye nga tukitegedde nti waliwo obuzibu ffe tubuleeta naye nga byose nga tulekanga bye batondebwa bilhaq byakolebwa muki mazima mu butuufu olw'emigaso gyabyo gitufunamu ng'abantu. yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, Katonda annyonnyola obubonero buno, Katonda annyonnyola obubonero buno twogerako, njuba, mwezi, ntambula yaabyo, liqaumin ya'lamun, eri abantu abasobola okwegasa n'obutegeevu. Liqaumin ya'lamun, kubanga abantu abamu ne bumunyonnyola takitwala nga nsonga, naye Katonda abategeevu abategeera abakozesa amagezi gaabwe Katonda bannyonnyola bino, naye bwe biyitako obuyisi ye naaga nti omwezi nti ebyo mutwale tombuulire enjuba bamugamba eclipse nti naye gwe n'olaba ensi yonna n'erinnya ennyonyo ng'egenda pakwaki kulaba mu Eastern Uganda eyo munothi abantu ne balinnya ennyonyi bonna ensi yonna binakugana kibanga nga bagenda kulaba wali naka gwe noga nti ebyo tebinkwatako, mmanya nti akabonero akajjayo ate Mungu n'akuwa gwe Munnayuganda n'akaleeta waliwo ensi yonna nedduka emisinde ng'egenda pakwaki oba bali pakwaki mu north awo awo oba nebyo pojento zali pakwaki abantu ne baparedinga awo n'ebyuma byabwe nekyo bazze kulaba ekyo. liqaumin ya'lamun, kwegamba nti ebintu bisaana kuyitako buyisi ng'omuntu atambula mu nsi ekitonde. Kati omuntu aliwo ekintu ekyebuuza naye Mungu kino akikola atya? Alyoke kugamba olyoke omanye nti Katonda akwagala teyakulekanga bisolo, akuleetera yufassilu ayati, annyonnyola obubonero obwo okwala ku njuba n'omwezi bulyoke buzuukuse abantu ya'lamun. N'agenda maaso n'agamba inna fi ikhtilaafi llayli wannahaari, tetwogedde ku njuba n'omwezi era ayongera okunnyonnyola n'agamba inna fi ikhtilaafi llayli wannahaari, engeri ekiro ikhtilaafi llayli wannahaari, engeri ekiro gye kyawukanamu obudde ku musana. wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, n'ebyo Katonda bye yatondera mu ggulu omusanvu n'ensi omusanvu. inna fi ikhtilaafi llayli, okwawukana oba okukyuka kw'ekyo n'omusana, enkyukakyuka y'omusana, obudde bw'emisana n'ekiro, ne Katonda bye yatondera mu ggulu so nga bye bimu ku ebyo, naye kino akijjayo nga ekyesekkulumya bubine waabyo. Mu nsi ne mu ggulu mulimu ebintu bingi, naye ekiro n'omusana, naye akantu kano kubanga bwe tukola ebintu byonna tutumanya, naye enjuba etambula mpolampola negenda ng'obudde bugenda buzimera mpolampola ettala eyo bweweweddemu ennaaka lyezikira lumu ne bwogisaako bakolayo ezitandika ennaaka, naye enjuba engeri nga tewaliiwo ng'ombe efuuyiddwa, nga tewaliiwo warning mu nsi yonna nti bannanga enjuba webanga eggwa, ate nakikola mwattu
nga tekyawukana okusinziira ku bunyomero bw'ensi eno eba egwa ate eri ng'evaayo okwawukana okwo okugamba enkyukakyuka eyo olwaliro ka tuli mu ssaawa 4 naye bwebuziratuuka akawungezi engeri gyebikyukamu enkyukakyuka eyo engeri gyegikyukamu nga kyekimu ku bye yakola mu ggulu 7 n'ensi kabonero la ayati liqaumin yattaqun bubonero obwenkukunala obulaga eri abantu balyoke begendereze Katonda kugamba Allah engeri gyatonzeemu ekyo n'emusana bikyukamu na biki ebiri mu nsi byolaba ne weewuunya omuntu asaana okutunuulira bw'aba ayogera aga wasubuhu idha tanaffasa ayina gy'alayira ndayira n'obudde obw'okumakya bwe bubanga bussa kugamba nga bugenda bweyerula fenna ekiro bwe kijjawo ng'ogyeko bano abakola ekiro ate nabwe era abakola ekiro atula kunna kati bw'ati n'asumagira ne bw'aba atunudde ne bakola naye balaba bulabi nga obudde bugenda butangaala so nga entuusa ng'ettaala tezikyalina makulu zibadde nga mulina zijjako naye mba mbadde mutambulira mu moroka ng'ettaala zibadde zaakabuluwira naye kati bwebugenda ng'olina zijjako tezikyalina makulu kwegamba enkyukakyuka eyo kintu kikulu nnyo kiraga nti emabega waliyo ebintu bino abitambuza byaffe nga bwe biriko amasanyalaze ku ddamu yegindi gano agaffe galimu ebitongole nga 3 eno distribution eno transmission onani kati kikulaga system engeri gyetambulamu ate bwe gafa ku Nile ne gawummulirako oba emulago ate sitensi eri kabula soke ate ne eri Karuma gye bazimba hakati kugamba waliwo system omuntu gyalabako ey'amasanyalaze naye ng'ate gakolebwa ku mazzi buli bagazimba bagazimba ku mazzi Katonda yabituyigiriza esisitimu eyo nga bwetambula omuntu alina amagezi eyegendereza Katonda ayina okumanya nti kino nga bwe kitambula bwe kiti naye ekyo kino kitambula kitya ekyabulinaku ekitavaako ekyabulinaku gano amazzi ge tuzimbako amasanyalaze gadduka gatambula tegayimirirangako gava waje gataggweeyo ffe tetulwanya amalwanire Ethiopia ne Sudan olwaleero bali mu alliance Ethiopia ne Sudan bali mu alliance Egypt egamba nti naye banaye munkozeeko obulabe amazzi mugakendeeza tewali yasahama kugamba yashar yakola ki tewali yali paati kukutondawo amazzi ago n'okulaba nti gadduke nga gagenda eno basanze ekisange bonna ffenna tulaba kirabe naye omuntu alina amagezi mwembanga mukitetenkanya ne mutwalamu nnimiro ne mukolako n'amasanyalaze ne mukola naye yabitandikawo ate yaani ebirala okukkiriza nti ffe tubikoze kati Ethiopia ezimbye eddamu mpitirivu nnaku zino naye emabega kwozimba ani yakiteekawo abantu bonna bakozesa amazzi gaffe wano naye amazzi ffe twagavaawo naffe twasanga masange tuzimbako bizimbi nti akati zimbako wano gakyame bwe gati naye original gavaawo Katonda kyagamba nti yufassiru ayati annyonnyola obubonero buno obuli mu nsi bulyoke bukuyamba okumutya n'okumwegendereza omanye nti waliyo oteeka okumanya nti bw'otamanya ekyo nze sikuyita muntu kyava agamba nti bayina lahum qulubun la yafqahuna biha bayina emitima abayivu bakakesa bayina emitima la yafqahuna biha walahum uyun bayina n'amaaso tebalaba ebyo bikolema bitya okulaba naye Katonda gwatawadde kitangaala fama lahum min nur tayina kitangaala n'olwekyo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atugaziize ekitangaala ekimanya Katonda nga tumumanyira ku bubonero nga ebintu ebirala bwe tubirabira ku bubonero Sheikh oyogedde ekigambo ekyo Allah mutegera ku bubonero waliyo abantu amu abalina nzikiriza zaabwe bonga Katonda okutegeera nti Katonda kyakola kyonna bateekateeka zimirako bateekateeka byamagero buli lwombulira ekyamagero ng'olwalyoka avaayo ng'ategeera Katonda bw'otaleeta byamagero
tajja bitegeera. Ekyamagero nagamba ffe mu ddiini ey'obusiraamu tu definition yaffe ey'amazima ate nga ffe batuufu ekyamagero kintu kirala. Ekyamagero kyaleero kyabannabbi ab'obulimba kyamagero kirala. Omuntu ateekawo ebyamagero byonna okusinziira ku definition eri mu bannabbi ab'obulimba byonna bya bulimba. Omuntu akugamba nti omuntu bamuleeta mu lukuŋŋaana nti nga kasiru babateeka wali ne bamusabira oli n'ayogera, oli bamuleeta bamubakolaka n'ayogera. Ne tugumiikiriza ffe tetuduma kuba ekyobulimba obulimba busigala nga bulimba wa imtwala ne bwe buwanvuwa butya. Naye alhamdulillah olw'okuba Katonda ye mudabbirul ardi yalabirira ensi ate bivuddeyo ne bitweraga bulungi. Gundi yampa ssente bwe ziti ŋŋambe ndi kino ensi yonna ekiraba. N'olwekyo obulimba obwannabbi obw'obulimba ne bwe busaasaana butya era buvaayo ne bweyoleka nti bulimba. N'olwekyo ffe bwe tuba twogera ku kyamagero Katonda kyassa ku sisitimu ey'obwannabbi gye tukkiririzaamu nti Katonda yateekawo sisitimu y'obwannabbi okuva yatandikawo ensi najja ng'agitambulizaako bannabbi n'ebyamagero. Tukkiriza bannabbi Isa nti alina ekyamagero. Ekyamagero kitegeeza ekintu ekyajja nga kisoomoza omulembe gwe mu buntu bwonna era nekikasa teri muntu asobola kireeta okuggyako Isa. Ne tukkiriza Musa nti Musa Katonda yamutumanga mubaka eri abantu era n'amuwa n'ekyamagero. Ekyamagero kitegeeza kibeera ku mukono gwa nnabbi omutuufu ate nekibeera nga kisoomoza byonna ebyaliwo ng'omuggo gwa Musa. Ne tukkiriza nti mu sisitimu eyo ne nnabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katonda yamusaako obubaka nga Kulaani nayo nga esoomoza omulembe guno ogulimu obuyivu obw'enjawulo nga buli kyosomamu kisoomoza byonna ebivumbuddwa bituze twogerako. Naye tugamba naye ate enkizo ya Kulaani kwe kubeera nti ebyamagero bitwogerako bye tukkiriza nti ekya Musa kyaliwo ne Isa kyaliwo ne Swalihi kyaliwo bwe baafa nebivaawo ya tolina museum gyogenda binoonya kubanga abagoberezi bannabbi abeeyita abagoberezi bannabbi Isa mu nsi yonna n'obungi bwabwe baali badde ddala balina obuvumuzi obwo ne bwe tugenda okukola ki okubirambula oba e Roma oba e Rubaga oba wa naye sunnatullah Katonda yayagala ebyamagero ebyo byali bya kiseera ekyo era ne biggwawo. Naye ekyamagero kino ekya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kulaani buli abajagala ne bwogenda Vatican bagirina ne bwogenda wa bagirina bagezaako kubuzaabuza ati ate mukolebwe muti ate mukolebwe muti ate Amerika yafulumiza ati naye nga esigala nga yatahadda esoomoza okunoonyereza ne okugenda wa bakakesa ne bagenda wa badda eri Qur'an bwe banoonyeza baleeta ekipya ne bagati abange ekyo mugamba ti Qur'an ekyogerako bweti naye ne basigalirayo. N'olwekyo obwannabbi obw'obulimba bugenda bweyoleka era bujja kusigala nga bweyoleka ate obwannabbi obw'amazima busigale nga bugenda mu maaso. Kakati tubale twogera ku bubonero Katonda ati ku bantu inna fi kakati baba amaliza n'agamba inna fi لآيات لقوم يتقون إن في اختلاف الليل والنهار إن الذين لا يرجون لقاءنا azzeeyo kubanga ebyo byonna byonna Katonda binyola abantu abakola ki abakkiriza olunaku lw'enkomerero. Naye n'agamba inna alladhina la yarjuna liqaana naye bo kuba twogedde abakola abakkiriza n'abakaafuwala. Naye n'ayongerako be n'agamba inna alladhina la yarjuna liqaana abantu abamu tebakkiriza bawakanya appointment eyo nti egenda kubeerayo bawakanya okutusisinkana ku lunaku lw'enkomerero. Inna alladhina mazima abo la yarjuna liqaana abatasuubira abawakanya enkomerero waradu bilhayati duniya bo ne beesiima ne beeyagalira mu bulamu bwansi watma'annu biha ne batebenkera ddala so se la yarjuna tebalina ssuubi bo olunaku lwa nkomerero
era kyekyabaviirako okuradwa ne baga nti wallahi tuli basiimu watmaanu era ne batebenkera in hiya ila hayatuna kasita tuwangalira muno nofuna ebyobugagga kyofa olaba nakuŋŋanya watmaanna biha oba bye oba sene itmaanna biha kubanga yakkiririza muki mu bulamu buno bwokka kakati abo walladhina hum an ayatina ghafilun era abo nga ku bubonero buno bwe tubadde twogerako tebabufaako. Sheikh tukweyanziza nnyo olwaleero olw'ebigambo ebingi byetunyonyodde ebikwatagana okuteegera mu subhanahu wa ta'ala nga tuva tubijja mu surati Yunus tuga tukyagenda mu maaso nga tunyonyola ebimu ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatunyumiza nga biri mu surati Yunus. Twongere okutya mu subhanahu wa ta'ala tunule obulero bwe ebyassa mu nsi tubifuule ekyokuyiga tumutegeere tumwawule tumusinze nga yekka twologenda mu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatayagala. Nze Habib Semakula tuli mukadde waffe Sheikh Habtayo Kinobe banaffe badde eri mu byuma mukulu Muhsin mukulu Anwar ne Akram abadde okulaba nti byatuuka bulungi nnyo tubaza nnyo kuba nabo.